kasita yuko tusinzirida nsubira muri bulungi mugiye bareko giye mukwasaganya mahadi buza kubaka mugamba mutya tugobera menye gange bera mahadi mutebihire dependent news omune yokana lifestyle okay ambagezo okulaba okulungi nokole bitole gwanga lino maso omune okulisabira okay watu mu koiti ko sitwenda sho wangu yes buza kubaka tasi yes ze sarina sif mwashuze mutya muri mutya mugiye bareko giye mutusa memba bama Gorilla was stinging. Gorilla was bummer. The association is a negative amuse in Mama. As you wait up. Yeah, that's a very gamble. I broke many of you guys. I never took time for social media. That's that. It's probably obvious between you. Yeah. It's all going to be a bit way with him, but you're about to sting it. Way with him. Kakati, Vincent Segal. To our demo, we said I've been up with Kuru now for a posting. I've only done you. About Yakuza. Christmas. Onogula ba, yafuka lukumani. Lukumani miaka, chema nisi guataka wa soa miaka, asatu munaana. Soja mkulu. Mkulu. Pati mtu amaze miaka asatu mwe tano kali. Ngoli muna dini, mwamu katuli chumu yafa. Noba nga tonda marako na mbusida miezi yewele mega. Exacto. Muna niko kula kajianya. Tuwa kari namba chukua chana. Ajawa moro thori jetu gama, okuza Christmas chibi. Echikulu echiriwo tuine dini zenjawo mu Uganda ne mu nsi yonna. Okay. Chibi nyo okuvumirira edini y'omuntu omulala. Ate era chibi nyo okuvuma omuntu olw'eyo edini gy'akola ki? Gy'asinza. Gy'akkiririzaamu. So nti omuntu yenna avuma omuntu olw'enzikirizayo. Tekiba kirungi obeera tekikkirizibwa omuntu okuvaayo okwogera ku kintu okyogerako otya ekyo kikulu nnyo okyogeddeko mu mbeera ki y'okyogereddewa nti emosi okuba ng'okoze ekikyamu naye ng'ekyamazima sirina kigambira wali mahadi ngawena kigambira wali mahadi kiyinza okubatabula ne mahadi oba okuleeta obuzibu nga nyina kusikawo nenkuza wali bayegamba nemanyi ema kino naye ekitibu ekikyokoze si kiki sikirungi ngoba oliawo wenna kuzza wali ebbali ojja kutegeera omanyi n'ensonga lwaki kujje wali ani mahadi era oveeyo ng'okitegedde naye nga wenagambira mugenda kutabuka butabusi onyiigire ne mahadi okoleki omunyiigire so ebintu ebimu tulina okuba abeegendereza ennyo nga tubikola oba tulina okwegendereza ennyo nga tukozesa ebigambo bye tukozesa osobola okuba omutuufu 100% ku kyoyogera naye okyogedde ddi mu ngeri ki baani b'okoze ki bw'okyogeddemu nze mba njagalwa omuntu asiramuke nyinza obutagenda mu ssabo gy'akolera ne mugamba nti by'osinze ebyo tebirina makulu byokye ayinza okutemerayo wakolerayo ekintu ate oyinza okuba gw'olina n'omusango lwaki okoze ki omulumbyeyo oba ng'oyagala abantu basiramuke kuba njogera ku kyemmanyi oyinza obutagenda mu kkanisa wakati n'osaba kazindo n'ogamba mukole ki musiramuke oyinza kugenda mu kyaki y'abalokole wakati n'ogamba bannaye mukole ki musiramuke okujja nga wakuwadde olukusa naye bati balukuwadde ekizibu okola ki okikolerayo so mu mbeera eyo nti buli muntu yenna ayagala ekintu nze kyensinga okumanya era kye nasoma nti oba oyagala okwagazisa omuntu ekintu tosooka kuvumirira kyakola ki kyalina oba kyalina wabula mwagazise gwe kyokola ki mahadi kyolina abantu nga Segawa yanyiziza nyonyi amaze myezi esatu mu ddiini abantu abagenze mu ddiini nga bakulu basi bakulanya akajanja osanga pasita baina manyaga ekisiyamu nga basinga obeera ab'omutawaana okitegeera naye ekintu kya Christmas Segawa kyaliko kibaddewo bwe nazaalibwa Christmas eri atopiki mu Desemba n'okuntama kyantama kisooka tegenda kuvaawo oba okitegeera naye amasheeki abamu nga si Segawa yebya topiki mu Desemba yenna naye ate obusiyamu nga tulina ensonga nyingi ezituluma n'abantu bye batamanyi okusinga okunyumya Christmas yes oba okitegeera nga celebrating ng'otakonda tamina byasaala nina okiryawo omuntu ali otamanyi kusaala lwa musiraamu ye mulamu ezikulamba ng'omusonza nti Christmas si nnungi mu komite mwetagenda kuva Christmas.
kati embeere yo mukomite mwituli nechikamba neba nabibe nyini bali ba amanyi tebachusa abantu nabateka mudini zibagala kati gwegwani okuchusa abantu ngade mukama oyo yalemererwa gwechiyo gendo kole chenja uno okole singa ya dini yemu iyo chike yande chili belawo mulivinga pifu afi jembe na ibahudu iba bafasoka suwa dini ya Ya Christmas atia ngo tuwe bintu neinga cha chituti santi ro achitia wanda. No. Hadi kati mama wa fiali mugeze fya tuwa yete ya muwa achitibi because mwine mbaza bize mutero okulia. Embizi and watch tegera. Sakati urusa GK yesena ne wata kuwa demba zili. Esoko banga leli yakoze echi. GK yesena munyama yesena mumbizi. Ya. Gena maso. Ne ya okuma mukwalo ngo tabula chirungu. Okuma mukwalo ngo naiba ko. Era kati atuwa bintu bikalo. Waya chitegera psychologically. Ule okiyo mucherengeze ya sukari yachi. Watch tegera. Siringa ka boda boda. Bweti ensiwe akatwale mbizi ke kakomyao hazi. Bweti Bweti ensiwe wanga ne mashake abamu. Tupike kuifanisha kulimba yantama. Bwana kusomesa basilamu nga ba abantu. Okay. Tu musilamu kulale rulinga beti kuna kulumba. Awala siti na kubali abalukuza no bayingirira. Ishimara mu amani. Ah. Kwa nene wala jana kama ndiva kubya edit eri iyo. Tuja feeling a fine. Emabega ko tubadde je twatandikira nga amaitu je bichuka. Jirona ndikira nga zabera ko mushare yo jaja wa. Nega kuna kulwa idi favorali basilamu tubira mbyafi. Tukenda muri bintu libane bidala. Christmas gera bwe tukana wachi bakona chi. Eh nena rafa yetu. Mwe mwa mfumba bali ya twali ma police ba. Bonga wakilira muni bibi. Eh. Nuga kacha tuliko. Bakate mwe tom ese geze chuka. Mm. Esa zino sanga na basilamu nga bakona chi. Bakuza Christmas. Chiva kuche. Ah walwa chintu lwachi tembele chi jam society. Nga kwa sababu chaji nyoka ya bakuza Christmas ekuru. Kwa chaagala obato chaagala chino kwa affective. Mm. Kati katugeze walo chibaita public holidays. Yes. Tugeze lunakulwa mefu galu nakulwachi. Tigwino obo yagala nnyo ogenda mu office. Eh? Ngu inayo appointment so inayo bichi. Diru na yekana wa. Mwezi mujeji sanganzi gali. Seza nawe chija kufo singo butagenda mche. Eh kwa bichu use. Chita geza. Yindi kwa tu. Tuku kembele bubinyo. Chita geza ujabuwa. Okuziza olunakulwa. Mbele yokubanti. Jiwa ino genda. Tebali iyo. Tebali iyo. Kati mumbele yazi ni nako, echama zwa katika mkubuli. Onako uwejwezo kuwa wade mchivuga. Ize? Inabade kune mbiareyo. Mulimo cheo wade ugena masu. Mitono nyo. Chile keza tinehu wali bado ya galo gendo kola. Oja gena akedi joko lida muye mnaji. Mtigari. Kati hatu gunabu unonya. Chino uwa musilamu nyo. Elebise soja kwa esa nganawe china kusigaza wa. Waka. Waka. Kakatu wosigari waka. Echama zima, ebele society zetu wangaila muwaka. Banei bazibo no rusi bafumbi mbeda akubanga bide bitu yafuka bya bulijjo inyama yafuka ya bulijjo muchere simanya bichi byafuka bya bulijjo the fact that inti bibya bulijjo lwachi abana bo bagamba ku anti Christmas babagende bakule ebijanjalo olwo kuba anti unako lwachi lwa Christmas of course ne uchabaga mugulechi enko kutuyi mugule enko kubaliye balikate kudawo kubera mu mbera ya gamba ati ate bichi bichi soti bine bitu kati byafuka bya bulijjo sigama anti obo okuziza wabula society jituangalia mwechi, yeyo. So ndi, abatuino kwa acceptinga, nze Emma, ndi musilamu, era sigena kena nchangu za Christmas. Uchiteke ya. Nemele mwajini. Era Emma, ejo izo kwa te wanda liyeko wano. Siku wakubanti na adesa agala kukula. Nini, mbe kula na uba adete wakula chii. Ndwari unakula. Ndwari unakula. Kati, sisa kubanyi giriza. Sisa kubanyi giriza nchiba nae, kakate nzate nukula, ndi musilamu sikuza. No. The fact that in tuli society yemu nzija kusigale wange ne mumukoze chi Christmas yamu wabula tote kaombera nze emaso akera chene gamba emaso chakwa kati tukwatanga tuli musilamu kudiru chi wabula kati gwe bijo sigama nsilamu nali osobola kunchusele nisi kaka awasige abantu nasigawa abonona kuja kuomba no katononyo ema sagara tumute konta yono wabula kono kono atinda ko asobola okuba nga chakola obanga chakoze achikoze mbuta kola chi tali mukuno nya mauli ron segawa atigama ko mugada na sevu segawa ni bala silamu ke yeso nyuwa mauli le watch tege neja ko mesi dabo kanogagala yes so chikuta yonna topia Christmas zingai nga gamet nze yanta ba gola mashamu ba preaching ane bakola bichi nomuto chisaiwa de muntu no Eya tebachuka. Eya brother wange yanga mabudi wa mashiki babuli yanga. Kangara nyo watu wazaka nengati. Mabatu sojiwa nengati era knowledge yeyo. Because seka wajaga kubya bufuzi.
Wosi tegeira. Kakira kudini indara. Mbwe unafu wali mubarokole. Mbwa kanofuna abantu ababa badala. Mbwa waza baki nakujua kingezo nedi indara ziri mu Uganda. Mbwa mbosira. Mbwa panga wasajia mefula wasiamu kubudala. Ajawe za nabi Muhammad ina wazikanga amuvuma. Mbwa panga kupanzi. Paka wate gati wali mbia chijega. E watali unit. Isilisa gina mumasa. Chitofu. Wosi tegeira. Nibibi wako zensiza wazungu. Nyakuru mchana ali vice wa bedi ni baya Somalia. No Harris. Harris, Kamala Harris. Yes. Mwamu mwini baya barudda wa. Sine wa dini za vizizi basaba. Watch it again. So na yefe, arefe, jazo uguzi, tulina kutege ya kuli. Tuli wakajanja nyu. Kutege ya nabantu. Mwamutu nga Vincent, ya kangina mtana, ya demia zae chitajima nyimu. So, zae, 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 bisinga, sechiba chungi kunenya mungu. Wabula, chungi ya chirimu, kuba kuwabula. Nti anto sawa kuwabula na tamaze kunenya no omuntu kasito mugambe kitu omuntu aso kitu osoka no muamu chiba chiba mtereza amanye okuwate te kutana ne zikiza mu mputu akali so muntu ekintu katavumide chikiga omwaka mukwano mukazi omu ngovuma bibi bya muno byakola omulala mukwana kitezo watu sobola yeah amusaja kwa kana musanza oyogera tezo kolira omuwala banadi yamba ino kuna fofu chopi chinge dini ya chegamba yeah. Hako sata dini indala kwa nyanyo wikirifu wikirifu ya gamba mkazi ni mnujo singe ndagamu ya wala ize wali seta mea ndagamu na ya wikirifu wikirifu hivyo bionabio nanga wibili echikuru echirimu nti watu watu wakala okusikiriza nyo wapa mkazi wawo ya gala musikiriza tote kaombe ila kolevi yizo kwa lakini nyo wapa nyo wapa musikiriza kuhugendu kutadas wakamba ya flow siyamu wangu mumpulishi ngai. Okay. Ni wafuna chance muuliza. Na uliza bya kundi ofisi. Wale wale wasia mukata. Wale apichi ko bise mtokera ku dini ndala. Mm. Busia mboka ninga taka kula mu byati buli izo kwa mpa performing. Okay. Niba mashiki amu lokata kazi ndalo. Ndani mela zi aya wenzi banyu. Ya baloku laba abamu abo. So, atokete ngombe ito kiseke mu society. Okay. Watch tege. Abona mutima kuli mtu nakula kataka abantu ba dini yeyo. Mm. Ndo gaba ndakwa abantu ba dipi. Ndo dipi bali bazivu so mu Uganda muno. Wano mutimu kwa bateke kwa kote kwa sikuwa kusaka. Ninga chitandikireyo. Okay. Kari mubere bluji mwela.